to hand over this report to you. Yali Ssaabaminisita wa Uganda John Patrick Amama Mbabazi yawumuzibwa mu kifo kino ennaku 18 eziise olwaleero awaddeyo ofiisi eno eri munne yamuddira mu bigere Dr. Ruhakana Rugunda. Bw'abadde amukwasa ofiisi eno, Mbabazi ayanjulidde Rugunda ebizibu ebiri mu ofiisi eno etwala kumpi minisitule 8 nga muno mulimu ebizibu ebibalemesezza olumu okukola obulungi. Wabula Mbabazi amugumizza n'agamba nti emyaka kumpi 3 gy'amaze mu ofiisi eno, gavumenti esobodde okukola amateeka 3 nga muno mwe muli n'eryo erungamya enkuŋŋaana erya Public Order Management Act eryayise mu mwaka gw'2012. Amukalaatidde obuteeriraanya bukenuzi era n'amusaba okunyweza ebyo ebimutuukiddwako n'okulondola amagugu g'amateeka agatannaba kuyisibwa. You need to expedite the passage of pending bills in Parliament. I have listed all of them in the report. 2, to reduce the backlog on the cabinet agenda. Mu kiseera kyekimu, Mbabazi asabye Rugunda okunyweza n'okutumbula enkola y'abakozi aba gavumenti kubanga gw'omusingi eggwanga kwe litambulira. Civil servants support the elected and political leaders day in and day out, and it is this support that keeps government going. Rugunda asuubizza okutandikira Mbabazi w'akomye era n'ategeeza ng'obwanga bwaboolekizza okulwanyisa ebbula ly'emirimu naddala mu bavubuka, okulongoosa ebyobulamu n'ebintu ebirala bingi ebinyigiriza abantu. I do believe that many jobs will not only be created, but even more and more will be done. Uganda will produce more and will be able to export more. And especially if we add value to agricultural products, that will create jobs. Akulira abakozi ba gavumenti John Mitala omuno omuwandiisi w'enkalakkalira mu ofiisi eno, omukolo guno bagubaddeko nga basoose okuteeka mukono ku biwandiiko ebiraga nti obuvunaanyizibwa buvudde ku Mbabazi ne budda ku Rugunda. Dr. Rugunda ye Ssaabaminisita w'omukaaga nga Mbabazi yasikira Profesa Apollo Nsibambi mu mwaka gwa 2011.